Omukolo gw'okutongoza ebijimusa bino gubadde mu maka ga Minisita Vincent Ssempijja ogw'omu kapere Sere Lukaya ng'abalimi basomeseddwa emigaso gy'okugimusa ennimiro zaabwe. Meeja Kavuma ategeezezza nti abalimi bangi mu Kalungu bagabidde ensigo n'ebirime okuli emmwanyi n'ebirala nga bamusaba ebijimusa basobole okugimusa ebintu bino. Ebintu abaasinga okusaba ebintu baali basaba bijimusa. Bijimusa era abantu bonna bonna ku kikumi ng'osangako abantu 7 baagala bijimusa. Simanyi ky'onookikolera naye tukwebaza olagira gyotuwadde naye tukusaba ssebo oba mu sizoni eddako tulabeeti ebijimusa byebisinze ku bintu ebijja. Gwetegeka akulembeze ku mitendera egy'enjawulo abakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola y'Obukulula Charles Muyanja nga bano basiimye Pulezidenti Museveni n'abaminisitule y'ebyobulimi olw'omukwano gwe babalaze mu kubalumirira olw'ebyenfuna. Ne bw'oba tolina NPK kino kyo kiteekako kibaza kikola byonna. Muntu atusakidde kubanga alina obwogerero eri Pulezidenti, ofiisi ye n'egikkiriza okutuwa kiki buli kimu. Ebijimusa tubifunye bulungi nnyo. Nsuubira nti kigenda kukola ky'amaanyi nnyo kubanga nsuubira abadde afuna ekitono agenda kufuna kinene gye bujja. Agenda nnima mwanyi zange ndigula mu pulado. Minisita Ssempijja abudde abalimi beetanira enkola ey'okugimusa ettaka kirisobozesa okuddamu obugimu okubaza bye basimbyeko okusinga bye basigalira okunnima enkadde etakyakola magoba. Omuntu tanategeerako nti bwe nzirira wano ne nteekawo ensawo y'ekigimusa mbadde ngenda kufuna ensawo mmeka? Ti ensawo 3. Bwe ntaddewo ekisimusa ensawo emu ya 10 oba 11 ngenda kuggyamu ensawo mmeka? Ekibalo kitulemeredde dda ne tufiira mu bwavu obw'obwereere. Wabula abalimi bamuloopedde abamu ku bantu abalina nasale z'ensigo z'emmwanyi nga tezinatuuka na mutindo mutuufu yamusaba balondoolwe. Njagala tuteekawo muddo mulala kulya kigimusa ekyo. Njagala ekigimusa kigende kiriisa emmwanyi eyo yokka. Okomanga wano obuulire w'obadde osuubira ensawo 3 waggyewo ensawo mmeka? Abasuubiza nti minisitule eno egenda kwongera ku bungi bw'ebijimusa gattako okulwanyisa abantu abajingira eddagala n'ebirimisa ko n'ebijimusa ng'abakwatibwa poliisi yakubakangavula. Senabuli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.